Owaye kagwa. Wanyisa abaswa. Kagwa. Wanyisa abaswa. Amawulire agali mu ggwanga gennyamiza. Gennyamiza. Nga omuntu yafudde n'ebibuuzo bingi nga yafudde nga balina bugingo. Ate ansa ntono. Ansa ntono ate abalina okuzituwa. Tuyinawo omuntu omu. Aliwa. Yennyini. Omugenzi. Bugingo. Pasita Bugingo. Yalina otuwa ansa lwaki omuntu oyo yafudde. Ate twalisabye nnyo ate nga kiba tekisoboka. Kiba tekikola ki? Tekisoboka. Kusinziira ku ssaga eziriwo. Bantu bali babiri abalina okumanya ku nsonga eno. Omu waali omu taliiwo. Katato oyo ataliiwo awummule mirembe. Naye osanga ekyamusizza ne bwe yali badde gwe waali. Owaye kagwa. Wanyisa abaswa. Ensi abantu banyiivu. Lwaki Pasita Bugingo teyafudde? Oba lwaki talina biwundu? Naye kyekambuuze mwe mwagala bibi byerere? Kati mumunenya lwa butafuna masasi na biwundu. Musooke munoonyereze oba mumanye oli ye yafudde kyekyamusizza. Osanga ekyamusizza ansa agiyina ali omu yoyo gwe yafudde naye. Nga naye abadde yeetaasa kati mwagala tufiirwa abantu babiri omulundi gumu. So kati tubudabudde Pasita Bugingo yeetaaga nange kennyini oba njogereko naye kubanga nze bwe twogera asobola okumbuulira amazima. Pasita Bugingo asobola otunnyonnyola nga naye ensonga gy'ayinza okukuwa lwaki oli yafudde ng'omukutte bulungi bw'ogiwuliriza osobola obutamusalira musango. Omanya nti mutuufu kubanga abantu batukikinalako omuntu n'okukikinalako ng'olaba